China jukura nti omugenzi Joshua Wanume Chibedi yava mu bulamu bw'ensi eno ng'ennakuzo mwezi 13 omwezi ogw'omukaago omwaka guno ng'eyafiira mu ggwanga lya Bungereza gy'abadde mu buwanganguse okumala emyaka egiwerako. Omukolo guno gwetabiddwako abakungu bangi okuva mu gavumenti okuli Katikkiro wa Uganda Dr. Lwakana Lugunda n'omumyuka w'ekirunda Kibejinja awamu n'abamu ku baminisita n'abagirika Sylvia Nagginda n'abalala ate nga Pulezidenti Museveni yeebadde omukungubazi omukulu. Batadde bimuli ku sanduuko nga Pulezidenti Museveni yabukulembeddemu. Pulezidenti Museveni mu kwogerako eri abakungubazi ategeeza nti gavumenti ya NRM okuggyako eyali Pulezidenti wa Uganda Idi Amin Dada si lwakuba nti yatta abantu wabula lwa nsonga nti yali wakutwala eggwanga lino mu kkubo ekyamu. Some people think that we decided to fight Idi Amin because he killed people. Abantu balowooza nti twasalawo okulwanyisa Amin kubanga wali abantu beerese. However, that was not the reason. The reason was that Amin was taking Uganda in a wrong direction. At that time we didn't even know that Amin would kill people. Pulezidenti ayongeddeko nti Wanume yali omu ku bakola ebyafaayo ku mulembe ogwo lwa nsonga nti omulembe bwe gulemererwa okukola bye guteekeddwa okukola kiba kitegeeza nti eggwanga lijja kuba mu buzibu. Wabula ye ssentebe wa LC5 ndisi eno Patrick Kayemba asabye Pulezidenti okuzimbira abantu be mu ggombolola lino Health Center kuba ly'eggombolola lyokka eritalina Health Center era n'asaba singa eddwaliro lino linaaba lizimbiddwa liyitibwe Wanume Health Center. Ate bwa muleko basimi nyo Pulezidenti Museveni olw'okulabirira omugenzi kuba badde amutwalanga muganda we. Twagala kulabira ataata wange kuba tabale muganda wo ayo omukeme. We've been kindly facilitated by the government of Uganda. I'd like to thank His Excellency President Yoweri Kaguta VII. Thank you. Ate omulabirizi wa Busoga Kanuni Paul Niyamane ng'asabira omwoyo gw'omugenzi akubiriza abantu okukomya omuze ogw'okwegomba ennyo. Oluvannyuma omulambo gwa Wanume gugalamiziddwa mu nnyumba ye ey'olubeerera. Tone Tumbya yakusakidde gwe nkulabukedde TV.